abantu era tubagambe nti essomero lisobola okubaamu abaana 100 n'okusingawo kati olwo 8 lukyali lutono. This is the Chimanya Kabonera Division offices in Masaka City, handing over student desks to Masaka City Primary School, found in the division electoral area. There is also the opening of the new division offices. Wekitiibwa wano waliwo kaabuko lwa St. Aloysius. Twagala okubaaniriza abo nabo abaana batuula mukaaga. Beetaaga nno ne classroom naye twabagambe katusooke desk. Waliwo St. Kizito Gayaza Muliira afulumyemu. Oza kyaleeta baana kuba atuuse wano na registeringa. Waliwo Butale mixed gyeri omukulu w'essomero abo nno akayiiya twagamba management eyiye toyiya gwamu nga tugenda mu luwummula luli. Management yayiiza buyiiya omukulu w'essomero ne ttiimu twagala okubaaniriza abo nabo okusomooza kuli mu ntebe. Abaana n'abo beeyongeddeko. Tulina Kikungwe Muslim ali mu kujja. Kikungwe Muslim ow'ekitiibwa afunye entebe ez'abiri n'ettanka y'amazzi. Twakizuula ng'abaana amazzi kusoomooza gye bali. Tulina Butaaya Primary School. Butaaya mukulu w'essomero gy'ali ne ttiimu nayo yalina ekizibu ky'amazzi. Amasomero ago agatalina grid, agatali connected to water grid, division bwe yatudde mukulu nga meya bwana kutegeeza n'etandika ne kyerinawo erwane ku nsonga y'amazzi. Kakati abo ssebo bozze okukwasa desike. Buli kisomero division yabatemedde nze nga agalondoola nabadde mbagambe tufune amasomero 3 tugamaleyo tugawe ne baŋŋamba nedda tekikola. Buli mwaka tugende nga tussaamu katubaweeko tugende nga tukendeeza. Era kumpi buli ssomero lirina entebe 2 okuggyako Butale erina 10 of course olw'enrollment gy'erina n'ekijjamu erina 25. Agasigadde ssebo abakulu bagawadde entebe 2. Mukkirize okuba kwe kusiima kwammwe. Badde nninda mukulu amale okuvaamu gundi kuba abadde akyetegereza mbeera. Mukkirize tutandike n'ennyimba okubanga kwe kusiima kwammwe. Bakulu b'amasomero nga bwe nagambye, ab'amasomero tugenda kukulembera mu nnyimba. Tusooka n'oluyimba lw'eggwanga, tugenda ku East African Anthem, tugenda ku Buganda. Tuyimiridde oluyimba.
Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize